Omulunji mwami gombya. Kitofu. Nene yagala. Chena sigali zokola. Zina jivako. Nengamba Sofi. We yagale. Evi soka na evi sembayi. Mwe ulamo buno kuendiko. Waliwe chayeko. Mwapa mwetila we chawa na ye. Evi serebe bija. Ne we chawa mu. Nungwe nangabule mwomo nyigira. Ulimako nyira bubi. Ulimako labikira bubi. Kati Sofi nintula nengkula nengamba Sofi. Nti wanje. Tula. Kwe ya gale. Evi soka na evi sembayi. Serebe nubyo tugambi. Babi zunza kawuma. Ulire ya wo. Mwa waimbi la kaimba kafekali. Akaba chala spaya. Ochali kwebyo ngabya myaka jiri enye nnyo nga nchali rutini nnyo nnyo kati kweno size eno ngera ana Sofia mama we yagale bebisele ebyo byo bana si byebyo ebisele mama mwe bisele manga ndi mwavo ngabwe mbo mwavo Sofia te bangamba ko mba munyivu nnyo nnyo ne kati bwe namanya nti esensi tujili yako makola I am a happy woman kati wagalo ko ma Sofia wano badde kuchi obachechi badde wano tubadde ku press conference ya Adungu Musical. Adungu Tell Musical. Kuno muzannyo gwa mukwano gwange bamita Steven ne gwe tuyise musisi bava UK. Bagupakinze munyonyo culture nti basomesa abantu culture. Kati bagambe nti kanveri nzijeke waka ne tumu welcoming. We tuli nyonyonyo tukumu supportinga tusaba mwena mwena abali omujimu layo kuba mulungi. Ngirano nachino njaka kuongeleza kuja kumbuza Sofi lwachi oli wano. Sebo ku Friday wabweru wano tuna VIP show tuna cocktail wabweru. Wano wenyimiride bandi yange wegendo okuvera bakubwa muziki lukoba kulukoba. Bandi wajita Joe Sam's band. Ogenda kuzanya naye muzanya. Ngenda kuyimba. Sofi okole bintu bimeka. Ndia nywa nsaba Katonda nebaka. Omwami tomwogedde. Ndia, nywa, nebaka, katibinobe nabi enso senso kanenga manti, ne, bakuita untendeleza nyo mkama Katonda kubanga ya antadeo, na mpa familia yange nunje nyo, mwemuli mwami, abana, bakade bange, baganda bange, ensibu yetu nebange, wedeyo. Okay. Emirimu kwasa ganyi emeka Sofi? Minji, mwemuli mwago kwe ya galo kwa galo mwami, mwemfumba kapira oche mwemanyi dekeyo, natero kubaita na restaurant in charging mpia jengendo kugulao bajita Abba Foods kuliko holo kuliko garden byo nabya mbaga ndi muyimbi ni na bandi ndi mzanyo wa film ndi muwandisi ndi director ebintu ebyo nabyo gedo tugambye ogenda kugula restaurant ogule ne holo nga bizimbe bibyo mama sente ozijja anti nkola kino kye kugambe ekyokweyagala tugemba neyagala nnyo nino kwetusaka ebirungi byenjagala nina betu sako nga nkola kati mukukolo kwange bakasobange bade balungi nnyo jibali sente nga bazimba sente zino zoko nkutumide ko nnyo munnange nkula akaseko sente zino zikola bino byonno zijjawa manyi ekyo kyoyagala okusimba ke silambo ani akuwa sente oli eno togeza no chimbuza kuba siriyo sente zijja mukufumba pilawo bakasoma banga balungi bafani bange banyaniriza nnyo bwe mbayimbira ku mikolo nnyimba ku mikolo bampa sente imba yo ku mikolo munange nnyo muziki wa mwembo mbu ya sebengelela mchayi kati gogambo otya bolabo otya jangu wano ku Friday nkukubo muziki okirize sawa zigenda kuba ku mpaka sawe wano wenyine wetu imiride mwetu mala muingire Adungu Hotel bachala na Uganda oyinza kwe ranking and position chimba chala abaina okebekole mama wani gwo tunulira no gamba mbotufu mama wange mama wanganzala. Muyimbi chugula ba omuchala nga aina ebintu na ebiwe gombo. Sofi Gombya. Omuyimbi omuchala gwe negomba mita Sofi Gombya. Omuyimbi omuchala gwe negomba kumanti akoze ebintu na abana abomukululu gwale sema bega she inspired a lot of abana abato mamita Sofi Gombya. Ate musente nebintu. Musente nebintu mubayimbi. Era negombeza Sofi kubazi mumala. Wacho ya galota anule intalo. Sofi gwenye nyumiriza. Ya galo mkazi gwa waita Sofi Gombya. Mwinda stream note muli gula babu chila. Echo kunchila simanyi. Ongambe gwenye gomba. Eza Sofi Gombya sinyi njinyo. Sinto no nyozi mumala aliao.
Kati ezabalala mamange yankubira olugambo okulingiriza bitankwata ko kati abalala simanyi buli omu alina ssente ze zizasasula bills zizayina byakola bibiye kasimanyi kulingiriza eri watali wange naye wane wange wano territory yange manyi na wali kinusu sawa zino manyiwo miyali ati muyitiripo nyo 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 embaga ennaku zino bakola okwanjula bakoze kitoofu sebyange byaggwa osubireyo ku renewing a vows nati olinga ngamba anti gombi amuteke bali badde mu bampase omusajja yampasa dana anteeka wadi kati sawa yakola sente kweyagala ogera ko kubiri mu gwanga biliyoni ze sente za joli muyimbi ozogera mama wange yankuza alewe mala mama angu alu mgana mangu mbamita mchala Rasa Rebecca. Yangamba Sophie chicho chie chicho. Echili mungarozo chie chikolachi. Katiziri government webetu waden. Zikirizanti haba wandike mpapulani. Bakula proposal. Nebatulansi nebajia. Nti tugende wagundi hatu tamambe. Wana kuitakua. Ndi wane wangi wanwe wali sente ze manyi wanwe zetu olori. Wana abasiga desi manyi. Kubasi bali ingiriza. Sente zo tuwa laba mumu havayo ne mutandiko mkulu rogo. Kampeini yazo zijemba yimbi ne tukulaba obisudde muguluka ne tukulaba etika kugambe kino sente zawe bwa federation. I'm not part of the founder members of the federation. Njagala ngambe buli muyimbi yenali eyo nti abantu bana abatandika federation batula wansi ne bafumba omutwe gwabwe ne batwala obudde ne bawandika empapula ne bagamba tulabaani ne batuuka gye bawa gye basaba sente ne bazibawa 100% nzikiza nti bamanyi ekyokuzikozesa mu bulungi oba mu bubi kati ezo si zange so singa te Sophie nange ntula wansi ne mpanika nti bana enjagala kole kino ngende wa Shamimu ampe sente ziba zaani era mba mmanyi kiki be batandika ekintu bamanyi sente zaaki bamanyi sente ziragawa kati ate ffe bwe tudde eno tandika okwekuba lwaki baziwa ddono lwa baziwaani ataazisaba oba ntegere nti n'abakuwadde ssente kwega n'ensi gye tukaabirira mu kamera mwe bale nnyo mu kitunziza nnyo nga bwe tulekaanira ensi bajja tugamba mukaaba biki ebyo ebiseera bino tubikole kukuba muziki ebiseera bino tubikole kwefaako bafaani baffe tubawe ekitiibwa ffe nnyini ffe tugenda okutta industry nga bwe nfuna akakadde nekateekawa nenziza ne mbayimbira banaye nina akakadde osuubira otya omuntu akuleetera omutwalo akomewe enchanga gwena kakade yayi na mutwalo gwagenda okuleetera fetu se audience ya fetu ta industry tuta music isawa yale to solo staging a show ali abande bajja ne bakulanga bwe bakulabedda kubeko na kafe twekikize ka kafe zino zonne ntalo zandi badde mu kisenge kya fenga tulwanire eyo naye mu sade mu public ense balaba federation bebe funye sente zayo emanyirwa ki yazisaba tubawe chance tulabe batusubiza kutambuza industry ya fekule. Let them do that. Kubanga ze Sophie bwe najja no ntanko kuba federation ate federation bafunye sente abaye bwe bataziba ne baziba jja kunze nazifuna alekana kati lwaki oyagala okugamba nti fenna tufiirwe kikyamu bayimbi bannange tudde wansi tudde ku drawing board ezo handouts ezo zibatuwa tubatwerabisa batuwa naffe zakwerabisa we are creatives tulowooze tukole ekyo kye tulina okuweereza eggwanga so si kuddamu n'obusente nammwe kutandike kwekuba ffenna buli omu wona aleekala ina emikono egyo tusobola okukola we can muve mu kamera muve mu kukayanira ebitabakwatako you can ffenna buli omu katonda yamuwa amaanyi obwongo n'obudde obukola sente ezizo tulina emito we are creatives tuleme kuddaku obwo obuhandouts tutandike tulwanya twatandika nga tuli omuntu omu ng'ekitugatta ndongo esawa ya lero osango wa yero osango wa bulu osango wa green no osango wa red kwegamba tubula omukulu lwo tuguvuddemu kansubire nti ojijemu kyobadde oyagala omwayimbirange dda mwakuba nnyo kwe kulaba ng'ebintu byo byeweekoledde omuntu byalabako zizo restaurant yoyina diko bingi nnyo abayimbi abayimba kati oba batutumwa sekati the likes of Shiba aba Spice bo bakikoze batya okubeera nga nabo tayimu yaabwe erituuka nga tebatuwolomera essimu yange evuga yiina evuga